Te wasoma, guwa ya galwa musara o munene. Ngatoli school drop out. Neti vyo kuteka ku screen za kuyamba buyambi. Kubanga tata wo ya gulirira. Sheira Gashumba. Na yeni mizayi vigambo vijawa. Anti agataliko sino. Banda Uganda banji, bavayo, nebaweleza lots of insults. Eriyo muwarono, Sheira Gashumba. Kulokuwa ye yavayo na agamba, echamuja ku TV, kwali kusasulwa obusente obutono. Ntibamu wange mitwale itano, bulisho. Olwonno, abakola mu mawulire. Ne bannanyini media houses, abamu. Ne bannayuganda, abamu. Ne bakozesa omukisa guno, okuweereza lots of insults, eri omuwala ono, Sheira Gashumba. Naye ng'ate Sheira yayogera ku lulwe. Teyayogera ku lwa bannayuganda bonna. Oba bannamawulire bonna. Naye olwaleero njagala mbasomese. Nti ku kikumi TVs mu nsi yonna. Abantu betulaba ku screens. Bateekako bantu ab'ebitone. Abantu abasikiriza mu kulaba. Bafaanana batya. Bwe bambala banyuma. Ebigambo ebibavaamu. Biwooma. Ife abalabi tetwagala degrees. Ife abalabi tetwagala diploma. Tuwagala ekintu kye tulaba. Nechituze meme, stressness genda. Omulimu gwa TV is to entertain and to educate. Sagalo rowoze, ndikuro kubanga, olina degree, olina PhD, mu journalism, mu mass communication, na yengo ufana na nga kabina. Teri aja kuteka ku TV, ku screen, I tell you. Era abantu abasinga okukola ku TV, nga babisoma, beba soma mawulire. Oba beba kula mu news department. Oba beba liyaba genda ku screen. Ku street. Nebu kamera. Nebu zindaro. Abo. Abasa kama ulire. Beba itaba news anchors. Abo beba kuwa ziti ya gas. Abo baba habisoma. Kubanga bo. Techikweta kisa kubeda angu ulabi kaburu unji. Kamba kaka senti screen. Ebera mere ya abongo. Whereby. Nti. Bananyini TV. Nabo bateeka ko omuntu gwe balaba nti abantu bana amutunuulira bajja kusiima. Era nze nembeera nti I blame. Era neewuunya. Omuntu yakoze comment bwet ng'agamba mbu Sheira teyasoma. Mbu simanyi Sheira yali starta n'okuyingira obuyingizi ku TV yagulirira. Njagala mbakakase. Nti nanyini TV teyali musiru. Okuleka y'abakazi abalina zi degree. Abaina zi PhD, zi doctorate, abaina experience, nebaleta Sheira, nebamu hiringa, nebamu teka kuscreen. Tebali basiru. Njagalo omanye nti gwe, yasoma, aina simanyi zi degreeso, wasoma mass communication, wasoma journalism. Nyinga ate, obadde okola ne Sheira. Obanga Sheira, yakusa kugenda kuscreen. Gwe obato genda kako kuscreen, you're stupid. Chitegeza nti Sheira atasoma, yabera omugezi okukusinga. Ebintu bingi nnyo ebikoleddwa abantu abataasoma. Ate nga birabikako n'okusinga ebyabo abaasoma. Tugende mu nsasulwa. Abantu abataasoma bangi abafuna ssente nga bafuna olw'ebitone byabwe. Tugende mu by'okuyimba. Kamiliyoni ssente zaafuna olunaku olumu. Dokita e Uganda azikolera omwaka mulamba. Ne kamiliyoni nga azifuna olunaku olwo lwe bamuguze okugenda ku show. Neye dokita yasoma emyaka etaano. Azikolera omwaka mulamba. Eddie Kenzo wa P7. Sente zaalina. Ebintu byalina. Igwa ina PhD. Onzo okubeera ng'ojja bikolera emyaka 20. Oluusi n'okutuuka okufa. Nga tobifunye. Kaakati. Kiki ekikwewaanya. Ojerege munno nti nno. Yali tasaana kubeera na ku screen. Kubanga gwe wasoma. Ye teyasoma. Eyakola comment eno. Is totally stupid. Musiru agakaruna muguru. Njagala tutunuulira abasanyu b'omupiira. Ene Bulaya. Sente zaafuna zikubisaamu eza minister emirundi nga 10. Emirundi nga 2. Oba emirundi nga 3. Naye njagala nkubuuzeemu. Somero kiri basomesezaamu okusamba omupiira. Omupiira kibeera kitone. Kyebayamba okukulaakulanya obukulaakulanya. Naye ng'omwana azaalibwa alina ekitone kye. Teri yu mtu yazali wanga tamanyu mpira. Newa gumusomesa na aguiga. Agaka tunamuguru. Chenja kalo kubategeza. Nchokulabi kila kuscreen.
TV z'abantu chitone. Endabika y'omuntu chitone. Bwayambala nyuma echo chitone. Face ye fanane etya echo chitone. Okwogera echo chitone. Abantu abasome nnyo ebintu bya journalism ne mass communication aga katonda muguru bebali abagenda ku street bebakuva tia gasi era bebali abakola mu news department era njagala nkakasi public nti abantu abwe mulaba abasoma amawulire ddala abo abakasoma aga katonda bo bali professional babeera babisoma naye ku TVs eza Uganda ba presenters betusinga okumatira aba akabi ngotaddeko ba Zahara Toto simanyi ba Senga Justin Nantume simanyi ngotaddeko ba Strucker bani tekuliko nom alina baruwa ya senior eyomukaga but they are the best presenters echo kitegeza ati echo kitegeza nti gwa yetwala nti yasome nnyo ya ina okusasulwa sente enyinje nnyo you are a fool aga katonda muguru omwana ono Sheira bwabira nga yavudde ne yekiraimingira nayogera ensongeze mukwatako igugo basasula obulungi kikulumira wa yayogedde kululwe ekyamujja ku TV kyekino bwabira nga yagulirira okuyingira ku TV nga bannayuganda bambwe bagamba it is fine ekitegeza buli muntu agulirira agende ku TV arabe oba nayiba namuwa reception yemu nga eyono omwana Sheira inza Sheira Gashumba sogeranga kona ye sagala mulowooza nti Eddie Mizaya awolereza Sheira Gashumba njogera dariality era njagala okubakakasa nti Sheira kiyayogera kituufu abantu abasinga betulaba ku TV Uganda bakolera ku probation baina kibaita probation period omwana agenda nasaba omulimu ne bamugamba ogenda kolera emyezi mukaga emyezi mukaga nga tetukuwa wadde 11 obo kitegera olw'okuba omwana ayagala alabikira ku TV bambi nakola abamu baba wabusente ezitatukada 500 Sheira zayogedde imwe mwebuuze musenga sibagagga abakola ku TVs naye osobola okumbuulirayo omuntu omu akola ku TV e Uganda ng'awerera omwana we mu international school oba kworowooza nti abakola ku TVs e Uganda ne radios international schools zibabutula kubanga tebalina sente era Sheira Gashumba yali mutuufu nnyo ne bannayuganda mukifo ky'okukozesa opportunity Sheira Gashumba gye yateekawo tuli mu kumuvuma mu kumuza wansi omwana ono statement ye eyamba ba journalists kugamba mwetereze nti bannannyini media houses batandika okulaba omulimu gwammwe gwe mukola emirimu gya omulimu gw'okubeera journalist guli so risky aga katonda muguru babatta enkya n'eggulu kubanga bw'oli bw'avaayo n'afulumya ebyama ebikwata ku muntu aga katonda oli ajja kufuwa nnyo okulaba ng'amukola ekikyamu bajournalist bebakolera mu masasi bebakolera mu bwejagalalo buli kifo ekiri dangerous bajournalist bebagendayo ate era bajournalist nze mbewuunya kyova olaba nti n'omuntu w'omugezi abeera mugezi Sheira mugezi nti ovaayo n'olwanirira bajournalist benjogerako balwanirira abasirikale nti omusaala gwambwa ne balwanirira abasawo nti omusaala gwambwa ne balwanirira simanyi bananyini bizimbe nti simanyi basoloza sente nyingi nnyo kubapangisa naye ng'ate bo obusente bwebabasasula bwambwa nnyo in fact negative mbwa kitegeeza ki nti mbeegayiridde bajournalist mu kifo ky'okwataakinga omuwala ono tukozesa omukisa nti omuwala ono yavuddeyo n'atuyamba n'ayamba bannamawulire okubeera nti babosi bafuna information yeeno tugikozese in a positive way egguke ku bekikwatako minister wa ICT honorable Judith Nabakooba omwana ono yavuddeyo na raising ensonga ate nga gwe kati ali mu bintu ebyo kitegeeza nti yamba bannamawulire Judith Nabakooba bwali omwogezi wa Uganda Police igwe basasulwanga busente 500 bannayuganda waliwo abamu abeewaana nti yali ku contract mu media house gy'akolamu akola ku radio aina contract akola ku TV aina contract
Nenja kadamba buliremu. Nti omuntu afuna milioni. Omwezi. Omwezi gulimu enaku makumi asatu. Abafuna sente mekoru naku. Chitegeza achi. Nti guafuna milioni. Saga loveyo ojerege Sheira. Mbo Sheira ebebyo na abikola kubanga teyasoma. Kubanga yali freelancer. Nga program jatu jalese jiba musasulamu. Nedda nkwega iride. Njagala nao kwa teba ilo. Ogamenti ni urunaku nkola sente meka. Chitegeza, ntibobeda ngu okolo mwezi mulamba ni wakuwa milioni. Sheira abasigala kusinga. Kubanga yebuli show. Bamu wange mitwale ita. Na yate okola buli runaku. Okubanga oliku contract. Oliku permanent job. Ni wakuwa milioni. Chitegeza chechi. Ntiba na Uganda. Temuko isa mkisa guno. Obango inee tarozo. Zoruwana nono umwano muto. Sheira Gashumba. Nkwega hiride. Funa mwechi runji. Chichiche yaba dage zako. Omwana mumuruanyi siza. Ngajubira mugamba. Nti Sheira Gashumba. Mwana wanyoko. Nti olibubi. Kubanga Sheira Gashumba imikisa jagenda kuye. Ngoringa agamba. Nti ye Sheira Gashumba. Kuleo kubaka tunayamuto onda angafana na buwatio. Na ufana na buwatio. Nti katibule. Boja kujiteka kusheira Gashumba. No. Mbega hiride. Omwana ono tumuleka alwanirire dembe lye. Nga ye. Aline dembe okwogera kyayagadde. Aline dembe okwerwanako. So, igwe. Bwabeera nga kyayogedde olaba. Kiri opposite naawe. Genda n'ebibyo. Ne ye muleke. Alwane. Yerwaneko. Alabenga. Kyayagala. Kituuka. Eyo gyayagala kituuke. Nze ne nebaza. Omuwala ono Sheira Gashumba. Nti mwana muto. Okuvaayo n'ayimirira n'agamba sifaayo oba munvuma munvume kuba buli muntu yavudde amaaso bagatadde ku Sheira bamuvuma ku TV omuvuma ku radio ku social media that is being silly in fact stupid it is totally silly kubanga okuvaayo ku amaanyi gonna gateeka ku mwana ono naye nga ate nawe omanyi bakusasula emitwalo esatu bakusasula emitwalo etaano waliwo abakolera e Uganda obutole bw'emmere kati Sheira Gashumba yabadde very broad okuvaayo n'agamba nti bannange embwa tefuuka kappa okulivinga fantasy life atenga sikyosaana okubeeramu obeera gwe wennyini weekotogera ebintu by'okusoma degree diploma bimamalira mu bwereere ne mulyoka mugerega bannammwe nga bwe bataasoma abantu abo bataasoma bakoze ebintu bingi nnyo ebyewuunyisa. Kambagereze anse nyangu ennyo. Omukazi gwe bayita Jennifer Fulufiga. Afuna omusaala emiliyoni bbiri n'ekitundu. Wa P7. Naye nga ate doctor e Uganda afuna miliyoni emu n'ekitundu. Jennifer Fulufiga wa P7. Government yamuwa omulimu. Nerekawo igwe. Aina degree. Aina PhD. Nereta Jennifer Fulufiga olw'okuba ina talent. Boje bamulabyemu. Bamuwa milioni bbiri n'ekitundu. Chokanga ate akolera mu time ye. Njaga tunulio mukazi gwe bayita Bad Black. Teyasoma wa senior one. Bad Black government yavudde n'emuwa D. Eya okumalawo oba okulwanyisa oba okusensitizinga abakyala. Ku kirwadde kya coronavirus. Ne bamuwa D ya milioni bisatu mu ataano. Nenga wa senior one bale seo imabaina zi PhD. Bale seo umwe. Sima nize nasoma mass communication. Ebe vya chisiru. Eira gwe. Alimu kufuma Sheira. Njagala nkubuze emu. Engo yezo yambala ku TV. Nga watutemu na maulire. Munyumba yo engo yezo mweziri. Ya yugide mazima. Engo ye muzijamu zi botiki. Enga tu muzijamu zi botiki. Edimizaya. Emitiana yeka. Case some problem. Don't worry. Let them fear. Don't worry. Be happy. Don't worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. Don't worry. Be happy. Don't
worry. God is ever on your side. Be happy. God is ever on your side. You want to be a mother, you don't have a child. Don't worry. God is ever on your side. You want to be a lawyer, you don't have fees. Don't worry. God is ever on your side. You want to be a teacher, you don't know how to teach. Don't worry. You don't have rent, tears on your eyes. Don't worry. You are an orphan, never, never worry. Man in prison, please don't you worry. Patient in hospital, never worry. Children on the street, please don't you worry. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Okay, please don't worry. Remember, no weapon formed against man will prosper. I can see you're miserable, but remember, no situation is permanent. God says, everywhere you go, you are isolated. Togwa mumanyi. Don't worry. Never, never, and never get worried. Be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. You want to have a visa, you don't have a chance. Don't worry. You want to be a president, Mr. Bobby Wine. Don't worry. You want to win awards like a baby cool. Don't worry. Time will come if you work hard and pray, never give up. The world need people who work night and day. Buli alina mukisa gusoma agenda some. Don't worry. Be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy, God is ever on your side. Don't worry, be happy. Don't worry, God is ever on your side. Be happy. Umuri de Edimizaya, utawanu wa Alice Nakakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.